President Museveni yajja 1986 ne maneja 95 abantu abaluku mu 1954 lwaki abba ebintu byabwe mu ggwanga lyaffe tetugenda kukkiriza. Nsaba mwami Museveni oyimiriza abannema obutaddamu kumenya nnyumba y'abantu bange n'emu. Nsaba mwami Museveni abannema baliyiririre buli muntu yenna gwe baamenye. Ngenda kuddayo nga taata Lubigi mpandiike bonna bali mu 10 plus babayirira era bo ne baweebwa akadde akamala ne basabibwa baveewo. Naye abantu baffe abeerudde eno abasinga bonna era tebafunangako ku notice, baalabye ziweetiiye nga zibatuuseeko nga tebagambiddwa. Wakiso, naye tuzze ensonga zino tuwongere tuziwulirize. Mukama waffe leader of opposition esawa yonna atukako, naye ng'ensonga zino tuzitwala mu parliament. So tugamba mikwano gyaffe bali bazze waffe Busega, naye abantu beekolamu omulimu ne beegatta bo bennyini kasita bano abannema baalabanga abantu nkuyanja ne babeera nga bakola ki badduka baakoma bukomi ku mmere. Naye mwano lwaki temukola iri ewaffe Rubaga South kye twakola ki kye twakola? Uganda bino ebikolwa bikolebwa kubanyigiriza, bikolebwa kubalaga nti temuyashe musobola, babikola balaga nti eggwanga baali bawambako, bali babikola kubalaga nti omwavu talina kake mu ggwanga lino. Ekimala kikola ki? Kuba omuntu amenye ennyumba mwokolera oba mwosula talina njawulo na muntu aze n'akutta. Nino ogamba nti aka tugendere bano abamu kubanga bo bantu ba bulijjo tebalina nnyumaanyi, tebajja kulwana, tebajja kukola ki, tebalina aboogerera eri omunene mu gavumenti, netubayisa bwe tuti. Twagala eggwanga nga buli omu yenkanankana, oba wasoma oba tewasoma, oba oli mugagga oba tuli mugagga, oba olina omunene mu gavumenti gw'omanyi oba tolina, fenna nga tuwenkanankana. Mubalabe nga badde mu paniki ndo zabagambe kakati mukubira wa masasi neti ya gasi nga balinga zi robot. So kye kibaddewo ninga bwe ngambye nga tekyetaagi.